Inside Story Uganda, real source of political updates. Tetuli mu mugendo wala tuli mu party zenjawulo. Buli party ebaako ne kye tuyita political philosophy and political ideology. Buli party bw'okuba torch mu NRM ina political ideology yayo, ne DP ina political ideology yayo, UPC ina political ideology yayo, ne party endala ngeya muganda wange PFF kati gyalimu ina political ideology. Kati NRM bwe tuba tulina political ideology, kitegeeza byonna bye tukola birina okubanga ke katiba mwe tubinyiga. Buli kyonna ekikolebwa kirina okubanga kinyigibwa mu katiba ako. Nga bw'onogamba nti NRM kyonna kye tukola tusooka kwebuuza kino ky'ekyomutima gw'eggwanga, patriotism. Kyonna kye tukola tusooka kwebuuza buno bw'obwenkanya obwa democracy. Kyonna kye tukola kino kyongera okubanga kitutwalira awamu ffenna nga kirina kye kigatta mu kutuyunga awamu ng'abaana Abafirika ab'omubiri omuddugavu, Pan-Africanism. Kye tukola kyonna kyongera kugatta toffaali mu kulaakulanya omuntu wa wansi n'eggwanga lino okusitula ekonomi yaalyo nga bwe tuli wano ku GDP ya 68.5 billion naye nga twagala ogitwala mu 500 billion. Kitegeeza tugenda gikubisaamu 10 folds n'okusukkawo, naye bye tukola byongera okusitula Uganda socio economic transformation. Kati mu kukikola kitegeeza walina okubaawo enkola eŋŋenderere egenda okuyamba ekyo kye tutaddeko essira tutya. Tulina okumanya nti gye tugenda mu buli nga bwe yayogedde mu principle of separation of powers nti yes tulina executive side eri president Yoweri Kaguta Museveni ne baminister be, nti side yenu tulina legislature ba Dr. Lume Bayiga, ba Dr. Chikabi Edward, ba Honorable Susan Nakawuki bali eno mu legislature tetuganye, naye ne judiciary gyeri muganda wange ono oba oli awo olunaku olumu gyali genda n'abeera omu kuba kusiga eddamuzi. Naye kino nandyagadde bannayuganda bakitegeere nti byonna ng'amasiga newankubadde geeyawudde agakola gavumenti wasigala bwekinyusi wakati n'ogamba naye beriba lyato nga tuli mu stili yalinga tulina gye tulitwala direction gye twagala ligendemu ligendayo. Teweerabira nti buli kibiina ekiba kiri mu bukulembeze kiina filosofiya gwe kigoberera na ideology ekigoberera. Kati mu kutuukiriza ekyo bw'obanga essaawa eno yeggwe President Yoweri Kaguta Museveni bino mbyogera sibyogera nti yenze party spokesperson wa NRM, sibyogera nti oba nina ground nti natumiddwa, mbyogera nga Dr. Chikabi Edward wa NRM olukulwe. Ate Dr. Chikabi Edward scholar owa Musevenomics era scholar wa Musevenism in as far as leadership and administration of governance is concerned. Ebyo mbikugambanga ayina analytical mindset eyoyo asobola okuba toki nekugamba kusinzira ku Museveni gwe manyiko 1% nga sikola we ndowooza agenda kuteeba wano tasobola kuteeba wali. Okusinza President Yoweri Kaguta Museveni gwe manyiko percentage weeti ndowooza agenda kuba wano golo tagenda gikuba wali ne tiimu ye. Bino mbikugamba from that point of view. Jagala stand yeyo abatulaba bannayuganda bagitegeere bulungi nti bino Honorable Dr. Chikabi Edward akulira Ntwete constituency ya Kyankwanzi district yabadde abyogera si from the informed party position, si nti ye spokesperson wa NRM, si nti NRM yadeclarinze political stance yayo, naye nga sikola wa Musevenomics ne sikola wa Musevenism mu governance. Bino abyogera nga ina analytical mindset ekyamazima nga wa busonzo olunwe bannayuganda mujja kumpeera obujulizi tikikabi wesonga olunwe twalengera nga ekifubu tukawo kyekyo kyennyini. Kati kino kyendaba bw'obanga yegwe President Yoweri Kaguta Museveni n'otegera nti eggwanga lino wamaze dda n'oli wa theme n'ogamba we are protecting the gains as we prepare to make that qualitative leap into a high middle income status, nti tuli mu kukuuma n'okunyweza ebyo bye tutuuseeko ebyannaggwano nga betweteekateeka okuba oluta okuva mu byenfuna by'abannamba lujega okugenda mu byenfuna by'abali bannaggwano. Nga mu kukikola ekyo olina ebintu by'otaddeko essira n'ogamba oke ntunulidde empagi 7 kunze nga President Yoweri Kaguta Museveni eggwanga lisobole ozuukuka. Ekisookera ddala njagala kunyweza security kubanga emirembe egyo bwe gijja gye gigenda okwatractinga ba investors basobole okujja wano. Emirembe egyo gye bwe gijja gye gigenda okwetera bannayuganda okukola ennyo bangi babeere mu money markets, buli muntu ng'alina kyasobola okutunda ekigenda okumuyambako okuleeta ejjamba ewaka security n'oginyweza. N'ogamba ekyokubiri nti njagala kukola infrastructure development nabwe kityo kindeetera okuba nti enguudo masanyalaze bino twali tuno nga byonna bitambula bulungi munnayuganda abeere nga environment mwali emusobozesa. N'ogamba oke ntadde essira mu industrialization kubanga ndowooza bwe tunaateekawo amakolero amangi gagenda tuyamba okuba n'ebintu ebyenjawulo tunawatutunda abweru w'eggwanga. Munaddala kigenda tuyamba nnyo obutatunda bintu byaffe nga biri mu raw form, obula tubitunde nga tumaze okukola value addition.
kino kiwabulidde agaana bano ababadde bagala omusirwaliramu nti ayoni ono mutuwe tujja mu purifying labwe nabagamba leka twagala bikolebwe wano bano abareya earth minerals abadde bamugamba tuzisime mu Eastern Uganda naye nga tuzitwala be Uganda ayagala value addition sekyo kyokka nemwanyi zenyini zetutunda mu mpeke ng'agamba nandiyagadde tubeere nga tukolamu final products mu kifo kiwandigambye nti kiro yakase tugitunze wabeeru w'eggwanga nga tugenda kugifunako sente ntono nnyo twagala tubeere nga tufuna kingi nga tumaze okukola mu final products n'ateeka essira n'agamba kaakati ebyobulimi byennyini tuve mu kuno okulima nga tukolera kida kyonka wabula tulime nga tunuulira biki bye tusobola okutunda saidi eri so to say we have to leave subsistence farming tugende eri mu commercialized agriculture nga target yogiraba nti afa kulaba nti GDP y'eggwanga agisitula novayo n'ogamba essira alitadde mu human capital development ayagala kulaba nti ekyamazima abantu abagenda okugattako ekinene ennyo mu kusitula eggwanga lino mu buli kanyomero bayise mu training eyakasa mmemme tuyina abamala abagenda otuyamba mu sector n'agamba okay kati akatale ke tuyina ng'eggwanga tekatumala twandiyagadde akatale akagazi akagenda okutuyamba nga bye tutunda tebifloatinga wano wabula biina wider market n'asalawo n'advocatingira East African Community integration yayo ebeewo n'atunulya wider market ku South Africa lwonna n'akyalako n'emabbali okulaba nti akatale akagazi naye ekisinga obukulu wano muteekewo essira weewali ekkoona n'atunula n'agamba governance y'entabiro oba kayungirizi oba ye pati agenda okunyweza bino byonna kubanga bw'onooba byonna obikoze waggulu naye nga corruption afembekedde mu ggwanga lyo ly'okulembera ojja kuba weekubye engwala byonna bw'onooba obikoze naye nga ssente y'eggwanga yeyongera kunaabuuka inflation ojja kuba obikubye engwala kati ekisinga ku governance jjayo n'enjala zonna eza buli kika okufuba okulaba nti onyweza governance awo wewali entabiro n'ekinyusi bino byebigenda okukolaga President Museveni agenda kusinziira ku ki okusalawo ogamba ani anaabeera speaker lwaki akimanyi byanaaba atudde okukola mu executive yandyagadde nga bwakubye torch mu road map ye n'eggwanga gy'ayagala oliraza ne theme ye nga bwegamba yandyagadde abeere nga alina speaker ow'entomo okulaba nti akola linkage eyo between executive ne regisiri kyeno wansi kubanga teyandyagadde budget executive gyeteesezzaako etuuke munda eno wansi mu parliament bagikubemu ebituli ng'abadde ayagala kwongera kunyweza industrialization mu mugambe bino nedda emmotoka z'obadde okola ziye zakira EV zisirise tetuziwadde sente industry tugifeezinza wutu pharmaceutical gundi eri industry gy'obadde otadde efulumya vaccines wane eno wansi ng'ogenda ebombo tetugiwadde sente zino kubanga bano abayisa ba Dr. Lume Bayiga balabye nti mu parliament bayina akaaganya ku speaker gwe balina okumakinga sure nti budget yeno bagikubamu ebituli ebintu ebimu babigaana kati nga president wandyagadde speaker agenda okubanga goolo gy'oteeba eno mu executive wali agituukiriza bulungi nnyo ne kiggwa kati ekyo mu kukikola kikushepingira ekifaananyi nga president wandyagadde eggwanga libeere nga lissa kimu kubanga watugamba you don't want politics of identity. President Museveni bwangwanga scholar wa Musevenomics era scholar wa Musevenism. He doesn't want politics of identity. He wants politics of common interest. Okay. And wants politics owawamu kiba kitegeeza ki president yandyagadde omuntu gwawadde obwa speaker ng'ebifaananyi bisatu bivaayo kisooka ye mwennyini nga bannayuganda baba bamulaba balaba omuntu ow'ensa ajjudde obwesimbu akulemberamu essiga lyebeesiga ewali essuubi lyabwe ekyo kyekimu ekyokubiri kiba kitegeeza omuntu ono talina kubaako sikando yonna ayina kubanga ali clean mu feesi y'omuntu wali ndi mu biro byenkugamba mbikugambanga Dr. Chikabi Edward Scholar wa Musevenomics and Scholar wa Musevenism ndi yandyagadde ng'omuntu oyo avuddeyo Bannayuganda yenna bwamutunulako nti no speaker w'eggwanga aliko agamba bugambi yes ekyo kifaananyi kijjirayo ddala eddoboozi lya Munnayuganda kijjirayo ddala Munnayuganda omwesimbu newankubadde eri emabega aba amanyi nti agenda kusobola okuteeba ggoolo ezituukiriza ebirubirwa by'executive. Ekyokubiri yandyagadde sipiika ono agenda okusobola okumuggusiza ensonga ezisinga obungi ng'ataddemu kitono tulabyeko parliament nga President Museveni okubakkirizisa okubaako ebintu by'ayagala bikolebwe ng'alina okukozesa amaanyi amangi omuli n'okuyita ababaka be bagende mu lusirika omuli n'ababaka omupuresinga ennyo bamuteekeko akazito asobole okubateekamu akantu akatonotono akabasindiikiriza bakkirize byagamba naye yandyagadde sipiika ng'asobola okumaaninga ennyumba
n'agimanejinga bulungi ng'ebiruubirirwa ne political ideology ya NRM na biki byagala okukola mu kisanja ekyo nga tubikubyemu torch nga speaker agenda kusobola bikola nawe kityo bw'otunuulya ekifaananyi kino kikusindiikiriza nkikuteeka ku mbeera eriwo kati owekitiibwa ne Tanita Amongo olaba nti by far on the common mind yandibadde nga yagwanidde okuva eri emabega yensonga lwaki olukiiko lwa Central Executive Committee lwatulanga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa February Entebbe bwe lukiiko namba 8 ku seeke eno eriwo ey'okutaano this is the 5th seeke gye tulimu ne lugamba tukkiriza nga president bwebadde nga bulijjo titubadde nga tubeera ne ba speaker nakulembera ebisanja 2 ne deputy ebisanja 2 ne luvannyuma tulyoka tukyusa era tukkiriza kiyite bwe kyali naye ekyennaku ebibaddewo wakati w'okufubutuka mu lukiiko olwo ne bwe tuli olwaleero birina omuyaga gwe bireese nga munnayuganda atulaba yagenda kugamba nti owekitiibwa ne Tanita Amongo waliwo ekifaananyi kyasiize nga balengera ekifaananyi ekyo kyakwejalabya balengera ekifaananyi ekyo kya bwannansi wa Mukange balengera ekifaananyi ekyo kyakudiibuuda ssente z'omusolo nga balengera ekifaananyi ekyo nga kyakuba kola byonna byakoze nga takubwa ku mukono nga kitegeeza tewaliwo clear cut accountability munnayuganda atulaba ye nga kyalengera kati munnayuganda oyo nkubamu akafaananyi nga ze President Museveni nandyagadde okuleeta speaker ng'ali clean nga bwe bamutedde mu maaso g'abannayuganda bawulira ono gwe tusonzeeko olunwe ekyo tukyeke emabbali ekyokubiri bw'okuba toki mu kigenda mu maaso ogenda kulaba nti twakamala okugenda mu cooperation agreement ne baganda baffe aba DP era chairman Robert Mao wa DP nakkiriza n'agamba yes NRM nkimanyi mbawakanya ku nsonga zino wammanga mu political ideology yamwe naye ku zino wammanga katugweddulo tufaanagane tubeere mu kintu kimu nga tukolerera national unity okulaba nga twaligwanga mu maaso ate nga naye kimu ku kyo ku ebyo kwe kwandibadde nga peaceful transfer of power bayireyo kyo nakyo kinyusi kubanga gye tulaga twetaaga sipiika anaasobola okutuula mu ntebe eyo nga factors zonna n'omuyaga ogugenda obbaawo mu peaceful transfer of power sipiika oyo can reign in ne tuba nga Uganda follows total sanity kakati mubuufu obwo nga ndi mukunzika akantu kano manga bannayuganda njagala bakawulire bulungi nnyo tutunuulira nga tulaba nti Robert Mao wazze mu cooperation agreement bw'ajja mu cooperation agreement eyo kiina ekifaananyi kyekisiiga President Museveni gwe tumanyi akiddiŋŋanye lumye ng'agamba aludde ng'alaba Uganda yandibadde unifying naye ne wabaawo obusongasonga obutono obugiremesa kati kana akaseera nze ku lwange nnengera ng'omukulembeze w'eggwanga akuba tooki agamba okwata Robert Mao ayina credibility mu bantu ayina clean sheet mu bantu Uganda eyina vibe gy'emukkiririzaamu nayo naye era Robert Mao ono y'omu kijja kulaga Uganda nti ekyamazima kukuse mu bya demokrasiya egenze ku level esembayo bw'eba esobola okukkiriza omuntu atali wa kibiina ekya NRM n'asobola okubanga ye speaker ekyo kijja kuba kiraga level esembayo President Museveni ajja kuba alaga score esembayo naye ate obuzibu bwe mba yenze President Museveni nti amu ne ŋŋamba sooka olindeko musajja gwe bw'oba osobola okuba n'amaanyi nga tonnaba kuba mu kifo ekyo kiki ekinaabaawo ng'amaanyi gano ogafunye mu kifo ekyo munaddala nti ababaddewo tubalabye tulabye owekitiibwa Rebecca Kadaga ng'ali mu kifo ekyo amaanyi ge yalina tulabye owekitiibwa ne Tanita Amongo amaanyi g'abadde alina mu kifo ekyo singa nawe tugakwasaako ki ekinaaba watyango olina alutiirya motive egenda okunnyika ideology ya NRM kati eyo fear factor ogirekawo mugongo wa President Museveni banegamba nti byogera nga Kikabi Edward omuyizi wa Musevenizimu omuyizi wa Musevenomics kati kiba kitegeeza ki bw'oba yegwa President Yoweri Kaguta Museveni essaawa eno olwala bino wammanga ani gwe ŋŋenda okuleeta eri mu feesi y'abannayuganda ng'ekyamazima alina clean sheet alina credibility bamukkiririzaamu talinaako ko lyonna naye ate ng'agenda kusobola okutuukiriza ennono y'ekibiina n'okutuukiriza ideology gye tusitiyalinga eryato nga tuliraza naye nga mu kukikola bino byonna wammanga tetugenda kweteeba goolo ogenda okulaba ne goolo emu ku zo yeeno kubanga egwa President Museveni wandyagadde regional balance bw'ogamba nti Tanita Amongo omutadde emabbali olw'okubanga nti public emulaba mu kifaananyi kirala kubanga tetunnaba kulaga nti balina obukakafu ku ebyo public byemuwaayira osanga bwe buli naye bwe tuli bufunanga bwe buli tulitegeera ne twogera enjogera eriba ya lunaku lulala naye essaawa eno bw'otunulamu olaba nti wandyagadde omuntu wojja Anita Amongo oteekewo omuntu ajjayo regional balance kati okugeza ekifaananyi kya mukadde wange oboth Jacob Maxton wekijjiramu awo n'ogamba bw'oba olonzi oyo Eastern Uganda oba ogibalansinze bulungi nnyo bannayuganda basigala balaba omuntu alina clean sheet abadde state minister waffe wa defense
akulembedde obukiiko parliament obwenjawulo credibility agirina ate mu NRM abamukiririzamu bangi gye bali ndi kusensulya Musevenomics ne Musevenism kakati ekyo bw'okivaako olina ekifaananyi kyekigenda okujja n'ogamba naye sooka olindeko watya ate wakati mu ebyo bwe tunajjawo Anita Amongo yekka tayebwa ye tumukoze tutya ogenda kulaba nti bw'oba tomugjeewo bw'omugjewo ogenda kuba okoza equation eri balance bw'oba tomugjeewo bannayuganda bagenda gamba kyobadde oli mu kulwanyisa ekya sectarian politics kyobadde oli mu kulwanyisa ekya politics of identity kikulemeddewo kikulakidde kati wakati mu kukulakira bannayuganda bagenda kutandika ate okwogera ennyo kati ogenda kubanga oli mu kateebe n'okwekwata ku kakira kasalambwa naye bw'obanga nga nze President Museveni ekyamangu kye mbagenda okukola ndabira ddala nti eggwanga lino mba nina oliwa abantu nga bajjayo ekifaananyi kiri ekiri nyuto ekiri kirina clean sheet fresh start weewaawo oba tokoze bubi singa ate tugeze oleeta oboth oba olese Nobert Mao wakati eri ng'otadde yani ng'otaddeyo Kitiibwa Tayiro ekifaananyi gezaako kikusiigira of course serabidde tulina n'abantu abalala balina credibility nga Lydia Wanyuto tumulabyeko ng'ojja ng'olina okusooka okwetegereza system nga bwetambula era mu kugyetegereza nze ndowooza nga true scholar buli kintu kino obudde bwakyo era ne bw'oba osoma Ecclesiasticus oba mubuulizi mutwe ogwokusatu olunyiro olusooka kikugamba buli kintu kirina akaseera kakyo kati olaba Lydia Wanyuto nga umulayini eyo wali yes muganda wange ono okuva mu mambuka aliona Odria niye wali naye waliwo abantu botunya no anti legacy weri ni ate tewerabira waliyo ne Trump card endala twaje tuka kuta Museveni ayizo okwagala umanyi kadi zazanye olumuzi kulemesa okutegeera ayizo okwagala ogamba tuka tuddeyo kunono nina historical ate nga yandaga konti ekyamazima ayagala ideology yaffe Dr. Christmas Kiyonga jali with the full of experience nayenze ku lwange benkuba tochi wenti nendaba ndabanga ekizimba kiriraikiro okwabikira ku wekitiibwa both bwe kinaba tekyabikidde ku Nobert Mao omukama agira abanjagalira yo Dr. okumanya osimbudde emboozi n'owekitiibwa naka nze Kizito Simon Wansiti ndoza mumanyi ono mukulume Francis Kibuuka Amooti agambye nti bannayinga kitalo nnyo ekyamukubye ekwaso mukwano waffe bannamityana ddala bennamutamba kitalo ddala bannange yatuweesa nnyo ekitiibwa mu Greater Mubende ng'awulikika ku Radio Uganda ne mu Uganda Television nga tulabye bannamawulire ate anti Masiira Sigawa Dick Mulima Ssempaka baali be twatulabirako nga bwe bali gwe muganda wange Kalooli Sifa Lilian Kibirango n'abalala katujja tusabira ku mmwe Mukama abongere obulamu okutwala wamu bendera yaffe ya Mubende S2K webale nnyo nzizeyo wa Secretary General wa Law Society Council Bala Sali Council Sali wedde oli mutabani wa Benchima Benchima mukadde kati twagala nawe otwemu kadoziko kasinzira mu bibe ebyamateeka tukawulire webali nnyo munakyalo njaga nsooke neebaze Dr. Kikabi ne Dr. Lulume abasoose okwogera ku nsonga eno naye mu njogera yonna omu ku bo abadde mwesimbu nnyo era nga byayogera bya mazima omulala okusinga abadde ayogera positioninga era ya party ate nga kino kye kigenda okusiga erya legislature oba erya parliament nti bw'olaba system yennyini gye tutambuliramu okuva mu kubalonda okutuuka ku kulonda speaker n'engeri bo gye bakolamu yeya Westminster Dr. Lulume gye yayogeddeko ng'eno erambikira ddala ebintu nti esiga eddamuzi esiga eri executive n'essiga erya legislature oba ababaka ba parliament balina okuba nga beetongodde nga tewali influence oba kakwate limu ku ssiga lino nga lina influence oba nga litwalira eddala wansi waalyo kati okusinzira ku ideology egyayogeddeko yo ntuufu nti eno ideology ya buwambi
yanakyemalira nti kyebalina okukola ng'abalamuzi kyebalina okukola nga legislature kirina kubanga kisanyusa owa waggulu oba alinga abahandipicking abalonda obulonzi kyovola nti kati nga bamemba ba palamenti nabo we batuuse tebamanyi nakyakola lwakuba omuntu abalowooleza ali eyo waggulu kyanagamba nti kino kyendowooleza oba kyensazeewo kyebagenda otambulirako ate nga kikosa nnyo empeereza yaabwe ng'ababaka bw'ogamba nti nno tuli mu kutambuza ideology ya gavumenti ya NRM buli kyetukola kirina okuba nga kyalayinize na ideology oba philosophy weebuuza nti no philosophy ya NRM mukadde ako weba ekontana n'eyabo abantu abakuwa obwesiga oba abakuwa obuyinza nga memba wa palamenti ojja obakiikirire awo okola ki allegiance yo oba okukkiriza kukubeera mu pate oba kubeera mu bantu abangi abakuteekawe bakutadde ogenda obasalirewo so ezo zensonga nze zendowooza nti ababaka ba palamenti bonna kye bandisoose oteeka muki mu bwongo bwayo abakiteekeko essira nti wadde ndi mu pate eno naye decision eyasembayo eyandeeta wano pate eyakulonda oba omuntu owa bulijjo eyakuweereza omukiikirire interest ze z'oba olina okuba nazo ku mutima era kyovola nti ffe nga Uganda Law Society twanenya nnyo ababaka abayisa bill ya protection of sovereignty ne tugamba nti nno mu ndowooza yammwe era ne mu nkola yammwe mwalina okusooka okubuuza abantu bammwe gye muva nti bannange musooke mubategeeze bino bye tugenda okukola oba etteeka lye tugenda okuyisa likwatagana ku bino mwe mukirowoozaako mutya ekyokubiri bwe baba nga babawadde feedback eyo yemu nammwe gye muleeta mu palamenti lwakuba mukiikirira abantu bammwe temukiikirira birowoozo byammwe oba temukiikira pate mukadde ako ekyo nenkivaako nenzira ku kya sipiika kye bataddeko ennyesira nze nandirowoozeza nti mu ngeri nti mugenda kulonda bano ababaka ba sipiika abakulira musooka ne mutunuulira ekisookera ddala sipiika kikubano agenda okuba impasho atagenda kugamba nti nno nze neekubidde ku pate eno oba position eno oba ebiragiro mbijja wa mukulembeze ekyo mwanditunuulidde wadde kyetulaba mu Uganda kati ate kyanjawulo nnyo nti kyewuunyisa nti sipiika agenda okujja nga bamanyi nti ono asitudde busituzi mutwe naye ng'ebirowoozo byonna bamuteekamu buteesi balinga gwe babikkula obwongo omukulembeze kye yeetaaze oba NRM n'akiteekamu muliye n'akiyisa mu babaka ate kyayogedde nti no sipiika alina okuba nga alayininga na ideology kitegeeza bwe mubanga muli ku flow ababaka abasinga ne bagamba nedda eno embeera tetugikkirizaamu tetukkaanyiza nayo ye sipiika wabanga mutume obanga atudde mu ntebe naye nga talina bwankomeredde mu ntebe eyo Dr. Lulume kyeyagambye nti omuntu alina okuba nga ali exceptional nti ne bw'obanga oli muto mu myaka naye bw'ogenda okwambala ekyo kiwiigi kiina endabika gye kikuteekamu n'amaanyi g'oba oyina nti mu mbeera eyo twandibadde tulowooza omuntu gwe bateekaawo talina kubaako kakwate oba influence yonna n'amaanyi malala gajja kukola ki kumuyuzayuza gamuleetera okutya mu ngeri gy'asalawo naye kyetulaba currently nti ne sipiika abaddeko balinga bamutadde mu mbeera nti tukusudde oba tukutadde nti omukisa bwe gunajja nga expert Dr. wano Kikabi eyasoma Musevenism omukulembeze n'agamba nti nkuzizaayo kitegeeza ne bwali baakolodde bukolozi Amongo aliyitaba agambe wangi lwakuba mulazeeko nti bwe mba siragidde toyina kyoli bwe mba nsazeewo awo nno ojja kuba kyoyina okuba oba omuntu yenna gwe mba nsazeewo yagenda okutambuza interests zange so nekitegeeza nti nno ne mu bwa sipiika mwennyini nga bamemba ba palamenti temuli impartiality temulina bwantengeredde nti kyemugenda osalawo kiyamba babalonda oba kiyamba ggwanga gwe mwennyini okyogedde n'ogamba nti nno eba party ideology muba mulina okutambuza ideology yammwe ne principles oba manifesto nga ya party aye ne tugenda ne tukola ensobi sijja giyita nsobi ne kwali kusalawo kwa bannayuganda nti bamemba abasinga mu palamenti ba NRM kitegeeza ideology yaabwe gye bagenda otambuza nti palamenti etuuseemu kye bayita politics wa ssente
bamujeno wansi ku grassroot ne bamuzane mu parliament nti bagaba sente ku nsonga y'obwa speaker. So no ensonga bandibadde bagamba nti no omuntu okuba speaker mwekubamu ttooki mwenna ne mugamba ng'aba Westminster nti no bakukwata bukwasi ne bakutuuzaawo ku ntebe kwegamba oba answerable eri ffe si wa muntu mulala yenna. Naye kyetulaba nti mulimu sente era ababaka bano bajja kusuubiramu kakasente okukyusa emikono wano ne wali. Ekyokubiri mulimu okugamba nti endorsement position ya party yeno tetugivaako buli omu abakubunkenke era mutuuka okulonda nti mulaba nti tis one man one vote oba MP omu kalulukamu n'obanga agamba nti bakutadde kamera mu nsawo oba ku ssaawayo oba neggalubindi abazambala nti kyogenda ottiikinga eri bajja kiraba. So baba mu bunkenke obwo nti twakiraba wano mu mbiranye yaliwo formerly ku speaker yaliko Kadaga n'Amongo nti baatuuka okulonda nga ne security mu kifo yonna yakyuka nga olingaga nti no waliwo omukulembeze kyayagala okukusa nti bwe mpamba parliament eno nga Dr. Lume bwagambye parliament econtrollinga amasiga gana amalala gye batwala approve of budgets n'ekyo Dr. Chikabi akyogeddeko be basalawo policies ki n'ebisigadde. So twandibadde tulaba nti essiga erya legislature oba ababaka ba parliament bandibadde bo balina abantu ababateekayo ku mitima okusinga okubanga batambuza ideology oba kye baba bataddemu n'obwagazi bwa executive nti kyebeeyagadde kye baba bayisaawo. Mukulusali olina wadde oyogerawo nendowoozaamu twali mu ssomero sokusa ntubuuza waliwo ekintu ekibeera what is and what should be ng'oli mukulembeze nga gwe wawangula ekitundu kyo nga abantu balonda bantu babo abasinga obungi waliyagadde nnyo okusitula ekikwata ku bantu abangi abalondebwa olw'okubanga liwo abantu ababiri abakiwakanya. Kiryala okubuuza what is and what should be. What is ng'omukulembeze and what should be ekyo badde oyogera. Yes, kyembadde njogerako ekyo nti what is and what ought to be nti nze era kyentaddeko essira wano nenga nti nno ababaka ba parliament abagendayo okukiikirira abantu baabwe bandibadde bateeka nnyo essira ku ebyo abantu baabwe ng'abaabateekamu obwesige nti ne bw'oboze kyova olaba abantu bangi abajjidde ku pate ya NRM naye obanga baddayo mu bantu ne babeegaana nabagamba agwe bwe wagenda eyo watandika kukola bibyo naye ng'ate pata awo tegenda kuddukira. Twalaba even is it lead of government business nga tebamuzizaayo naye ne weebuuza nti ddala omuntu ng'ali eyo waggulu mu NRM twandadde tulooza ti ne pata yandibadde yamulwanira mu buli ngeri wakiri bamuyise ebbali akomewo. Mu lukiiko mwe tulimu wano tuyinza okugeyezaamu abantu abalala abantu nga tulinayo wano mu program nga yali mubaka wa parliament nga yaddayo mu bantu ne batamulonda. Ekyo nno kyoyogedde ezo nsonga ndala era kyenjogedde kyandibanga ye bamuteekaka waliwo n'abo ababaka nga bwayogedde nti no Musevenizimu nga balaba ono obwadda mu palamenti eno agenda tufuukira ekizibu tukole bukubirire tulabe nga tadda. Yes, kati waliwo n'abo nabo abafiira mu ngeri eyo nti kati ye ajjanga collateral damage. Ababaka baali abantu be baali bamwagala naye mu ngeri emu ne babanga bamukasuka bukasi. Kyova olaba nti Honorable bambuuza nti naye gwe tojja genda kuwabira mu kooti n'amubuuza mpaabirewa. Ekitegeeza kimanyi bulungi kyenjogerako nti neyo gye yandidduse era nabo bajja kiki tuba tukola bamukasuka eri tomanya nga bayinza omuteekako kosi n'abanga omulundi gwe tuddamu osisinkana naye wanagidde kagaali oba booda ate leero zeyeebuza oba ku bigere. Neza mukulu Sayi bannaffe waliwo wano omwami Kaloli kulamusiza Dr. Lume weebale nnyo okulamusiza weebale kusomesa naye ku bya DP kuluma osirowooza nti basobola omuwa bamanyi gyayise nebyabadde akola sirowooza tebasobola omuwa naye katulie tulabe ekinaavaamu. James Stewart Smart Kiwuuwa Mugenyi yawandiisa message eyo yebaddemu kagamba ako akazibukiranga twaga ti tasuubira okusuula nagamba ki
okusuula Mungo mu kifo kya sipiika kituufu bw'aba akozesezza bubi ofiisi ye, naye ekibi kibe kyakuyiga nti okubeerawo mu gavumenti tekweyibaazanga senkinga pone kyaturekera ekyamuliibwa. Ngenze wa Nakawuki omanyi nkukwatirwa ekisa kibuuzo kirakubuuziza nakikubuuziza kubanga oli mu paalamenti era gw'omu kubagenda okulonda sipiika. Twagala osooka oyitewa mu bisaanyizaawo bandibadde baliraanaganye bano. Lwaki kati amasannyalaze gayinza okuba amangi era mukati balekeddeko akubanja omugambo gonna oguba mu Dr. Lulume Bayiga manyi ensonga omanyi bw'osanga muka kitaawo ng'ageya nnyoko tasooka kubuuza nti amwogerako birungi oba bibi, kiri obvious ti amwogerako bibi niwaba in fact abadde amwogerako birungi kati eno sisuubirayo kirungi okuva ewa Dr. Lulume Bayiga naye embeera yo etambula mu ggwanga ebigambo nange mbisoma ku mitimbagano nga nammwe mubisoma ku mitimbagano tusengejjamu ebitulaba nti birimu obutuufu naye mmanyi wabeerawo official channels of communication Yes. really is our government. Dr. Chikabi kwegamba nsaasira abamuvuganya babateekateeka okumuvuganya kubanga musajja mwogezi mulabye ng'ebigambo ng'abisunsula n'okutuuyana ng'atuuyanye nannyonnyola era nkakasa bannayuganda mu byayogedde bajjeemu ne bategera the state of affairs mu ggwanga muno. Bannange bonna Dr. Lulume mu ekitiibwa tuvudde wala nga tutambuza embeera z'ebyobufuzi ate ne mukama wange okuva mu Uganda Law Society naye nga nnyonnyola bonna kyensoose okugjamu in common balumirirwa kye bayita separation of powers. Kituufu tulina 3 arms of government, tulinayo executive, tulina legislature, tulina judiciary. It's true that organs zino buli emu erina okuba independent of the other, but it's straight law that they cannot work in isolation Yes. of each other. Gaba tekyali masiga. Gaba tegakyali masiga. Amasiga gaba buli siga babeera n'ensisinkano. Yes. Kyova olaba olina ennyindo, olina omumwa, olina emikono. Naye byonna abaawo akadde we bisisinkanira. Omukono gulina okutwala ekyokulya no ku mumwa ne basisinkana. Oyinza okubaako n'akakukutte mu nnyindo ng'omukono gulina okugenda ne gukwasaganya ensonga eyo. So tewali kikyamu okubanga organis zino zibaako engeri gye zisisinkanamu ku lw'obulungi bw'eggwanga. Bwe ngenda ku kyokulonda sipiika, ffenna tukimanyi nti waliwo kye bayita internal party democracy. We are in a multi-party dispensation. Bwe twali tugenda mu kalulu, buli kibiina kyalina akamyufu kaakyo. Ba Dr. Lulume bano Kiyite Freedom Party. Freedom Party. Freedom Party. Gamba freedom. Kale Freedom Party. Wekibanga tekinamusanyusa. Balina nabo sebo engeri gye bakolamu akamyufu akaabwe. Weewaawo tekalimu kuvuganyizibwa. N'ogendako mu NUP naye ompulira mbu balina akamyufu nga mu opinion eyange sijja kayita nti kaali kamyufu kubanga tekaali na formula. Ewaffe mu kibiina gyemba mu kibiina kya NRM naffe twalina akamyufu akaffe kaali transparent nga kakusimba na mugongo, bantu bakusimba mu mugongo ne kabalibwa. Weewawo nze nafuna omukisa nti saavuganyizibwa mu kamyufu. Bwe tugenda ku election of the speaker tulina amateeka ge tugoberera nga parliament okulonda speaker. President Museveni si alonda speaker kubanga rules of procedure za parliament under rule 5 ekuwa speaker engeri gyalondebwamu.
era tulina guidelines ku bantu bafuuka batya ba candidate. Kati tuba ne ba candidate abajja nga bazenga party candidates. Era nkiwa kati ffe twogera ku Anita Amongo, Tayeebwa Thomas, kati wazzeewo erinnya eddala Oboth Norbert Mao. Naye buli kibiina kirina eddembe okuleeta candidate okujjako ekyaba dokita ekyabo mwafunyeko omubaka kati n'ekyabano nabo ojja kubeera balina ka internal arrangement ke bayinza okukola nabo ne baleeta candidate waabwe balina ababaka babiri kati kwaba babiri bayinza oleeta ku bwa speaker omulala ku bwa deputy speaker bwabeerawo olukontana muba temubeetaaga ekibiina nekyanga kiweddeyo tubeetaaga but to start with si babaka buli kibiina kirina eddembe okuleeta candidate naye candidate oyo tagenda kugwa bugwi kubeera kyetwala nti ekibiina kimu kireese ba candidate 10 bajja kutuula bakole ekisookerwa kati naffe nga NRM tulina party chairman naffe tujja kutuula nga ekibiina tukole akamyufu internally tusalewo ani agenda okujjanga fulaga bearer wa NRM tekitegeeza influence no. It's an internal arrangement, it's internal democracy mu kibiina kyaffe ekya NRM okusalawo candidate. Dr. Chikabenga wayogedde mu mwezi ogwokubiri ng'ennaku z'omwezi 2 SEC nga Central Executive Committee ey'ekibiina kya NRM yaleeta proposal negamba wabaddewo president nti ku kifo kya speaker ne deputy speaker abantu bakkirizibwa okukola ebisanja ebibiri. President eyo tetegeeza nti tteeka ne tuyinza okugamba nti katugigoberere oba tetujja gigoberera. SEC yaleeta proposal yaayo nga babaka bangi kuffe twagigula kubanga era tebali mubaka ayagala kisanja kimu bwomala ekisooka ononda ekirala badokita Lulume bakalakasa ebiweraawerako era bakyayagala naye omulonzi yalina final say yasalawo kaakati sijja kutwala bino bye nalabye ku Facebook ku mitimbagano ngenda kulinda official communication naye akanyumiddeyo olunaku lw'eggulu sadde nirinagenza okulaba nga ndaba kaadi ku mukutu gya paalamenti nga mukulu Oboth olwaleero atuyita ku mukolo ogw'okwebaza Katonda nti awangudde akalulu kaadi eyo nagirabye kiro ssaawa nga 6 naye ng'omukolo gwa leero ssaawa 7 kaakati 15 wakibonako kiwadde owumbawumba nsaba owumbewumba omalirize kabantu bano naade mpumbawumba nga ngamba nti kati tugenda kuva ku bintu bye tujja ku mitimbagano nze byempita corridor talk tulinde officially ekibiina kituyite batunnyonnyole kye batugamba naye kati ffe ng'ababaka ba paalamenti ya SEC gye yatugamba ng'ennaku z'omwezi 2 ogwokubiri nti abantu bano tugenda bawa chance okufuna ekisanja ekyokubiri then pate etubuulire kati pate ffe kyenaatubuulira tugenda kuanalyzinga naye ababaka ffe tukola ki ffe tulonda mukyala Anita Amongo alina eddembe okugamba nti kale pate weba tempadde nzizenga independent kubanga era bwajjanga ali independent aba akyali eligible okuvuganya ku kifo ekyo oba waddembe okugamba nti ekibiina kyange kisazewo otherwise naye mu nnyumba ya kitange mulimu ebisenge bingi nsobola okusavinga mu capacity endala kati bino byonna ffe tukyali mu speculation but Anita bayinza okubanga balina ekitimwe bamulabira wabawo ne public opinion naye ngera constitution wegamba nti omuntu ali presumed innocent until proven guilty nze sijja mukonda eminga kugamba nti oba yakola kino oba yakola kiri akyali innocent in my eyes so kati ninza okuwulira pati kikyereeta kikyenyinyonnyola official nga sigendedde ku bino byakumutimbagana kale nja kudde dda benafuna akaganya ku byemawokota
nja kubijjako edda kati ku bino ebyo tubaddeko bino council amanyi ebyamateeka bulungi era bitunyodde naye mbera njagala asooka gyewa akantu kali aka fund ak'ekibiina kyammwe kisonda ssente eza ani bya luzungu anti Sovereignty Defense Fund. Sovereignty Defense Fund kwadawira kikabiri sokka ndokengezeyo mubali bananga ababiri batuleetera ebyobufuzi tubibalirize ku nsonga eya sovereignty ffe ng'aba Uganda Law Society tukitwalanga okwagazi oba okuwa omuntu wa wansi amaanyi okubanga ayina okusalawo kubigenda mu maaso mu ggwanga lino era nga Uganda Law Society nga tukulembeddwa President waffe Isaac Semakadde ali mu buwawanguse nno era ekyo mbadde njagalawo Nakawuki asobole okukimanya nga memba waffe wa Uganda Law Society ezo ze zimu ku nsonga z'olina osookerwako okubanga ozogera mu palamenti ng'ofunye ku muzindaalo ogwo bw'oliba ofunye ogwo omukisa inshallah ogitambuza era obagaye nti nno zino ze zimu ku nsonga nti ye nga amanyi gavumenti eno ndoza naye yasoma mu 7x oba mu 7zim nga Dr. Chikabi wano amanyi nti lineteeka balireetanga interpretation oba okuvunula kulinga okutono naye nga mu applicability obanga baliteeka mu nkola lijja kubanga amateeka amalala nti nno ki ligaziwa kyovula nga Uganda Law Society twateekawo eno fund oba tugambe account ey'enjawulo nga kulwanira muntu wa wansi nga mukyo twagala tusomesa omuntu owa wansi nti ki etteeka lino kye litegeeza eri omunnayuganda terigenda kosa ba opposition bokka tekigenda kosa NGOs tekigenda kosa bayivu bokka wabula n'omuntu wa wansi because weesanga nga ezimu ku NGOs zino wadde baga nti nno ziri funded n'abantu abebweru okulwanyisa gavumenti kyetutagambye nti kituufu because tewali kyankalakkalira nti esente zayita wano kujjako ono era teri muntu gwe baali bakutte kugamba nti bamusalira nti bayinza okugamba president yino omuntu ekitegeeza byonna biri speculative oba gavumenti kwongera kwenyweza nga Dr. Chikabi bw'agambye nti ne bwe yandibadde PFF ng'eri mu buyinza yandibadde yenyweza obutakkiriza kuvaako gavumenti egala kwenyweza mutemwagala yenyweza si kugamba nti kwenyweza nti yenyweza mu byokwerinda wabula kwenyweza mu kubanga esirisa abantu oba okubasuffocatinga nti omuntu ni bweba abamukubidde simu ng'amukubidde wa Al Jazeera nga mmwe abanamawulire n'obaako ripooti gy'omuwadde entuufu naye nga mu byoyogedde waliwo ekikontana na interest za gavumenti g'oba okwatiddwa oba oli twatandikawo eno fund okubanga tusoloza ssente ez'okubanga tukola public awareness oba okutegeeza abantu ku ki etteeka lino engeri gye ligenda obbanyigiriza ekyokubiri etteeka lino okubanga tulikyalenyiwa nga tulirwanyisa mu constitutional court era nga ne mu kuyirwanyisa akwatiddwa mu kubanga lino etteeka liri mu operation engeri omukulembeze gye yalitaddeko omukono era kati etteeka wano wetwogerera liri ni force libanga lyatandise ddokola ekyokusatu okubanga ng'omukulembeze waffe wa Uganda Law Society engeri gyali mu bwawanguse ye ambassador waffe asooka mu Uganda Law Society okubanga ali mu diaspora network okubanga agenda agonjole ayogere kweno ensonga agigamba abebweru abannayuganda abaliyo n'abasigadde abayinza otuyamba nga society okubanga eyo ensonga tukola ki tugirwanyisa era nga obuyinza tubuza mu bantu nga ssemateeka mu kawaayiro bbiri bw'abawa ti obuyinza bwonna buli mu bantu kansuubire nti awo munaayitawo bulungi nga nabana bakkiriza sente muzifune ekyo ekitali ku bibiina ebirala bino ebya NGOs nga bw'obadde ombuuziza Uganda Law Society yateekebwawo tteeka era mu section 3 ow'etteeka eri tuteekawo ffe nga Uganda Law Society tuyina mandate ng'eno gye tuliko. Dr. Chikabi tuwombeombe program twalekidde kujeya waggulu nnyo mu 7 bannayuganda batulaba mubadde balabi balungi era mbeebaza
bannakyankwanzi mwena badde bagoberera mwebale muna ddala bannantwete constituency omukama abanjagalire nnyo nga tuwumbawumba mu kabiga akali ke mbadde njogerako ne mbagamba nti ng'NRM ng'ekibiina muba muyina direction gye mukutte mwandiyagadde nti goolo zonna ze muteeba zidda mu direction ekya emu mu kusitula ekonomi y'eggwanga eyambuke nga thiibu yaffe bwegamba kati bino wammanga kyemmanyi yes bagenda kutuyita ng'NRM kokasi tutuule wansi seeke tubuulire structure yaayo kiki kyesiimye kyegenze nakyo mu kulaba tukikkirize oba tukigaane naye ebiseera ebisinga kubanga seeke ffe twagyesiga ne tugiwa obuyinza obwo kyene tugamba tugenda tambula nakyo ebiseera ebisinga nga nja kukozesa statement ebiseera ebisinga yesu ogenda kuwa ensonga ez'enjawulo lwaki katugeze nga nze omuwagizi wa Anita Amongo bino wammanga bitegeere nti NRM mba mwekubye eggolo yakyeteeba eno wammanga tuba tugyekuba one sirabangayo muntu yenna ng'oggyeko President Yoweri Kaguta Museveni His Excellency yali yenkanyenkanye 80% ey'amaanyi Anita Amongo gakozesezza mu kutalaaga eggwanga lino mu kulikuŋŋaanyaamu obuwagizi n'okulaba nti NRM esigala edda ku ntikko kino nkibabuulira Oluseeti ng'oggyeko Oweekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni tewaliyo munnayuganda yenna mu kibiina ky'NRM yali ayolesezza maanyi ago agayunga NRM yonna wamu nezukusa nebiri ebyali bikakkanye ne tulaba nga tuli omuntu omu ne tufuna amaanyi ag'enkizo era kino kankibagambe era ku Seeti singa seeke eva mu bintu bino ne tugamba zaabike bwabisi mipiira buli muntu ayimirire ku luwaza ayagala obwa sipiika tewaliwo influence ya seeke tewaliwo omukono gwa President Yoweri Kaguta Museveni January paka December tewali n'omu ayinza kuwangula Anita Amongo ng'akalulu bakatadde kali fuli kubanga mu art ne talent ya mobilization tewali n'omu amwenkana munda mu parliament eyo tiyeyekka mu parliamentarians abaliwo alina obusobozi obukwatayo NRM n'ebeera omuntu omu ne opposition n'ebeera omuntu atya kikwewuunyisa n'opposition yennyini bw'eba eronda olwaleero katikati omaliriza nga Anita Amongo abasakasa ebitundu gakirana ku 10 mu opposition ne mu NRM mwennyini singa ogamba nti kiri free and fair nti muganda wange gwe tuteekawo Uganda empya Oweekitiibwa Muhoozi Kainerugaba ti tobiyingiddemu ne PLU President Yoweri Kaguta Museveni ne Seeke mubiyingiddemu mubirese biri free zaabika emipiira ku bonna bonna abeesimbyewo nkulayirira January paka December Anita Amongo abagenda kubakubira waggulu kubanga ekyamazima ebintu bisatu bitambulira mu direction ye tewaliyo muntu yenna mu ggwanga lino Uganda ng'oggyeko President Yoweri Kaguta Museveni yayolesa obukugu obwo obuyunifyinga obunyweza awamu bata constituency buli wamu yatuukayo ekyo bw'okimala tewali n'omu amala okufuna amaanyi ago ate n'omu opposition n'abanga agayina nti nga kitegeeza ati wa mobilization ati talent eyo efuba okola kati nabwe kityo tuli mu kufiirwa omuntu abadde anywezezza ekintu afubye okulaba nti NRM n'ebirubirwa byayo bituukirira wakati mu kumugjawo ekyokubiri tuli mu kufiirwa omuntu oyo oba oli awo wano we tulaga mu peaceful transfer of power tugambe nti awo obukulembeze buvudde mikono gya gundi bugeze mu gyagundi tuli mu kufiirwa omuntu oyo kyekyokka ye major doing era kyenkakasa Oweekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni bino kimanyi ojja kubiraba mu kafubo mwoli omutwe nga guli mu kwefumba obala ogamba naye nkoze ntya nzikirize oba si kakati kyemmanyi Katonda yakuwa vision nakuwa amagezi ago agalaga nti oli wanjawulo mu Afrika yonna oli wanjawulo ddala kubanga otulazeeko oli wanjawulo ddala kyemmanyi ajja kuwa okwolesebwa okola okusalawo okutuufu naye nze ekisinga byonna mu byonna njagala kulaba nti ekirooto kyo ekisitula ekonomi y'eggwanga lino live ku GDP ya 68.5 billion ligende eri mu 500 billion ekirooto kyo kituukirira era ndiwo okulaba nti ekyamazima ne bwe wanaaba ninako etoffaali ettono ennyo lyensobola okuzannya ku bannayuganda bajjukire nti kikabi kino yakikola etoffaali eryo njali zannya kwatambagena maaso mukama abanjagalire nnyo bannayuganda ne bannange ffenna be tuli wano kubanga kyemmanyi ndi mu kusiibula bannakyankwanzi ntwate constituency abanjagalire nnyo nyugulu n'ensi mange Nakabanga Constancia kyemmanyi wakooye nnyo mu mikolo naye kulikayo mukama akunjagalire nnyo mukyala wange Nazuwa Kate twabadde ffenna naye kyemmanyi wakooye nnyo mukama akunjagalire nnyo Chairman Lubega Saulo sina bigambo byakwogera byenyinza okukolaga nti nasiimye mukama akunjagalire nnyo nva mu kyalo bakita butambuka esangibwa mu Kasanje ng'omuluka mu Gayaza sub county era nze mubaka asookedde ddala okuva mu gombololo eryo era ne ku kino bannakyankwanzi mukijjukire twagala Kyankwanzi eyawamu omukolo meeting zitandise tugenda kubayita mukolo gwawamu
twebaze Katonda ku kino kye tutuuseeko ate siyo kyokka tubalambululire mbulambulukufu biki bye tugenda okutandika nabyo kubanga already ekintu kitokota sikisaanikire kudwalira entwetwe nkinkakatako nze mwenyina kibagamba parliament etwalwa mukaaga tetwalwa Sunday mu kifo ky'okujja okutandika okulya empuuta ensiike ne muganda wange Lulume Bayiga nja kujja mudwalire entwetwe kulongosebwa kwa bwerere okulaba Dr. Chikabi Edward kwa bwerere ate ntambule ne bannanga abamu kuba tujja kutambula olumu kimu kibinja ekyaba kugwa abalala bennina basajja nziwano kuva mu Mulago n'abalala bagenda collegists nganza abalala pediatrician ba physician cardiologist tujja kujanga mu sisireza awamu naye kisinga obukulu kutandika na kuzomezi mukaaga June wendi mu bujjuvu 24/7 teri kuzikiza kulongosebwa kwa bwerere Chikabi Edward bwacho bwabagambye mukama abanjagali Sebo neyanziza nnyo mpuliriza nnyo stroke empya amaanyi mapya nsanyusa okuwuliriza Dr. Chikabi ogwokubiri kano kazi ogwokubiri ndabye nti atandise okwesiga nti tekibeera kya bwenkanya omuntu ng'alina amaanyi okugamuggyako naye olw'okubeera nti beesiga omuntu omu waliwo gye beesiga nti omuntu alina amaanyi ag'enkanidde awo yakola mobilization ey'enkanidde awo waliwo ekigenda okubeerawo bamuggyeko obusobozi bw'okuddamu okubeera sipiika ekyo kyatunyonnyodde era nti kijja kukola bubi NRM ndowooza okiraba abantu abagezi nga bano bafuna ekizibu okwanalayizinga butya obuyinza bwa mwami Museveni bwabutambuza nti omuntu ne bwabeera ng'alina ebinene byakoze naye nga amaanyi ge gasobola okusoomooza amaanyi ga mwami Museveni ng'asobola okugeeraliikirira ng'era bwe yatugambye ku Norbert Mao oyo ateekwa kuzzibwa wansi ateekwa kutuulibwa ku nfeete ateekwa kuzzibwa mabega si kubanga abantu bamulaba naye njagala okumaliriza na kino nti waliwo enjawulo wakati wa Museveni byayagala n'eggwanga gye byetaaga bintu bibiri bya njawulo nze bwe nali nzija mu parliament omulundi ogwasooka nali aba NRM mbalaba bubi mbalabanga ba agenti ba sitaani namala kutuuka muli nendaba nga abantu bano balowooza nga bwe tulowooza kati Chikabi ajja kimanya leero nti abantu abo abagenda ne banyigiriza mwami Museveni okumuggyako ssente balyoke bayiseemu byayagala beebo bennyini nga bwe tutudde wano bwe tunyumya nabo nibaga omusajja ayagala tukozesa kintu kino kubanga yakifunamu naye ffe naffe tetugenda kukkiriza okuggyako ng'akutemedde ebyo ebyekivandulo birina gye biva era ekyennyanja kiduga kuva ku mutwe tolowooza nkiva kulala nti ate waliwo sipiika anaayisaamu ebintu Museveni byayagala ng'akozesezza ssente ntono mwe Museveni akozesa ssente nnyingi lwa nsonga ne byaba ayagala nga biri above the needs of the country bibeera costly era ebyo bye bireetera ab'NRM 8 ku buli 100 obutadda yensonga lwaki bagamba atutemere tumuwe kati olwo weewuunya kyekiri lawyer kye yagambye engeri omuntu gyayawukana ku ebyo abantu bye bettanira ne beeteeka ku ebyo omukulembeze w'eggwanga byayagala bamukolere kati ekyo kiba kikutegeeza nti ng'oli mubaka wa parliament yeetengeredde sooka olowooleze eggwanga kibiina kyo kijje era ne debates zino zigenda kubeera nkulu nnyo mu kibiina neeraliikiridde nnyo mukwano gwange Dr. Chikabi okubeera nti nno oyinza okusitikinga ku layini gy'osobola okuyita eya pati naye nga ya muntu tufiirwa obwongo obwandibadde bulowooza in 3 dimensions omukama abeere nammwe ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka owekitiibwa Nakawuki otulinda bulinzi nkya ku mukolo buludda omukolo guli ku kisaawe ky'Ennindye muluka gw'Ennindye mu ggombolola y'enkozi bw'oba ovudde Kampala oluva ku lutindo lwa Katonga end of the climbing lane now you turn right ekisaawe kiri kumpi nnyo ne Colas so bannamawokota mwenna mbakoowoola okubeerayo ku mukolo guno nga twebaza Katonda olw'okutuwa obuwanguzi ate n'okuwa pulezidenti waffe President Museveni obuwanguzi n'akasemberayo ddala njagala ntegeeze mwami Lulume Bayiga
nti ne mu kibiina kye ekya kino kyemwawamba bakyekulembera omukulembeze w'ekibiina aba alina okuwa sense of direction n'agayidinga era I hope nti sek bwe banaaba bamaze okutuulamu ne batuyita naffe bajja tuwa ku chance naffe tunnyonnyole ensonga ze tulaba engeri parliament eno gyeyandibadde etambulamu kati mu ekyo mwe tuba tufuna decision eri ultimate. It's not about President Museveni ne waba makage agayidinga ku baana be asobola okutuwa ekyalowooza ng'omukulembeze w'eggwanga sisuubira nti ogwo guba musango mukulu sali okakasemba wakatomu mpozi nsinga kwebaza omukisa guno gwe mutuwadde nga Bukedde TV n'abalabi nabo nembeebaza neneebaza ne Uganda Law Society ne Radical New Bar Governing Council ekulemberwa Isaac Semakadde ali mu buwawanguse nesaba Abannayuganda eyo bayimire wamu mu kulwanira eggwanga lyabwe era okulaba nga eggwanga teritambula